Mananka ndi ya wedi tu okuba oluyimba lwemisa kya kimunga ne mabega otulina oluyimba lwe twawulira ndi palaso biki biki yino ebiseera ebisinga saagala nyo big number but bwe ndaba nga birimu embeera ey'okunyigiriza omuto that's when I come in soko tuwe interview eyo Vinkaso Jose Vinkaso yeah mtu ayinza okugamba oli brother wa Vinka nedawaaba gafaanagana mu just kontandikwa naye nga nze ndi nze siri muganda wa Vinka naye ndi nze Vinkaso Jose obuzaale sebulime Joseph Kasolo nga ate nkujukiza nti Lord Mayor w'ekibuga Jinja bamuyita Kasolo ndowooza mu mujjukira so omusic omulabi otya music tumukola so far aba baliwo ebali era batambuza bulungi nange nsazeewo nzije kubanga to me music is passion yen driving okusinga so njagala nange abantu bafuneke ekyange kyennina gye bali totidde ng'abaana bazze liya mu voice tulina baani nouni tulina baani boba kuba naye nze omanyi kiba kirungi okwagaliza banno n'obalaba n'obawuliza n'obasiima naye ate naawe n'okola ekikyo nga ggwe naye nga music ono ogamba nti mukole commercially it is just 1.5 years yeah who inspired you oba who are you looking at omuntu eyainspiring ate kati esaawa eno naye nga bamuyita Jose Chameleone lwaki ogambye nti essaawa eno rising artist inspired by Chameleone oyogerawo ki mu mbeera eno ontadde mu kaseera akazibu naye amazima gali nti bino biki ebisigadde ebigenderako bibye naye nze musicale yo yampadde inspiration eyo ate nga nange talent yali definitely being a rising artist oyina management panao siina naye nina abantu abankwatirako omukulu po Boaz oyo yakijje newa wakitusiza sofa era ensonga lwaki nzize ne wano olimbo yaka lutabuse mpola mpola so sofa beba abankwasiza about oyaka obulungi bwe buba dogo baby alugayongelo kuluga bino byotunula nga bwomwenya ekirungo nga kyawela nkwagala n'ebitankwatuku Ndi musanyufu, little boss, I salute you, little boss, I see.